Nga ye mwanyi eno abantu bali anyway nga sina bagenda yeyo ensonga ye mwanyi eri mobilization first of all abo benyini abakulu abali mu office ya UCDA bali mu mobilizing olumobilizinga lotalabangako buli muntu yenna agezaako okujja okubanganga nti baveewo either ba mobilizinga ne bakola ki katikiri wa Buganda yavaayo koonaga nti UCDA teyina mugaso teyina bwinza kutuuka ku mulimi wa wansi eri ate olwayitawo ebbanga ettono naga nti kakati UCDA ekitongole ekituufu naga nti ate tebawandiisa abalimi ba mmwannyi ate navaayo naga nti babawandiise so bo bali mu mobilization omuntu yenna kubanga bakuuma ofiisi ate gwe executive director alina budget ya bilioni ana munya kakati ogenda kumuteeka mu department olowooza budget enaba ekyaliwo so bali mu mkulwanagana na kasenti ka office so si kutunulira kiri ekintu ekinene era ne sente zade ziyitinga no mu parliament nga abantu bagule nolwekyo UCDA tebagenda jijjawo baganti ebire mu department kiringa gwe Salt TV bobera ngo ina headquarters zo wali erungujja nga news department ebadde ebeera ku parliament notuke kisera nogamba nirwa kitupangisiza news department ye nungate dikota ziri wano katujikomi uwe bere wano emili moja yeje kakalebize wano news editor nagamba echo kitasoboka kubanga wano tuli wano mu town bano basindika mangu nnyo ne bagenda wali ninga ato muganti ogenda ko bulisigala era ngo okole emili mojo jejimu computer zirina nebirala bino bikolera wano naye okubanga eri abadde afuna yensa ko yenja wulo eri independent chechimugano okulemera yo niwe manku kulikolize komawo ate no ulinanga atani so kugula abantu ne date mumukiriza news department kuva wano kubanga wano bade tusindikira abantu amangu ennyo ba mwami Grace Grinya ne Eric Sebalamu bade bajja mangu nnyo ninga baba mobilizing so ensonga eno ya byabufuzi ye mwanyi tebajirima mu Buganda wokka bajirima e Kasese bajirima mu West Nile bajirima embali bajirima abantu bonna bakimanyi bino bya fisika kati gwe webuzi bwe babanga baga nti baagala bali mu kukola ki balwanyisa UCDA badde gattako abantu obugagga kati abama tabo matagase bei kubanga n'ekitongole ky'amataba kijjewo emwanyi ya Uganda terinye bei olw'okuba nti UCDA badde ginoonyeza akatale that's not true e Brazil emu ku nsi ezisinga okufulumya emwanyi mu nsi yonna balumbwa sino oba bagiyita bati muzira yabakuba emwanyi zonna ne zikala kakati tubadde tuli mu katale ako kennyini baliwo babadde bafulumiza nga tebakyafulumya emwanyi yaffe neyeyongera okulinnya akatale kubanga eri emwanyi teri abantu balina waliwo ekitongole wano ekyentebereza y'obudde kikulu nnyo nnyonyinyo lwakuba abantu tebakiteekako sira kyo n'okumobilizinga tekyamobilizinze gyoli abalamu wano Kenya bagenda okukizuula ng'ekimu ku bintu ebireetedde emwanyi yaabwe okulaba nga tebalina mwanyi nyingi nnyo ze batwala bweru ntebereza ya budde abantu basimba enkuba n'etatonya omusana ne guwaka omu ku babaka ba parliamenti gwe saagala kwogera linnya gwe nalabya akaayana UCDA beewo bwe yatudde wansi ne mugamba naye gwe olinayo mulimisa yenna wadde gw'omanyi wa UCDA naga nti ate nze mbimanyi nze nasimba n'emwanyi zange ne zikala nga mubaka wa parliamenti mwanyi ze zaakala naye yakugamba lwakubanga kiikiri eyo nze ndi mukulembeza abuulira abantu ekituufu